katonda affe kituva tuyimuse emikono gyaffe tusaba katonda affe ofuge tusaba mukama olokole owonye tusaba mukama weegulumize kabaka w'abakabaka mukama weetwalire ekitiibwa mu byonna eggwanga lyaffe tulikwasa katonda affe mukama kitange ne byonna ebiririmu mukama n'obulamu bwaffe bwonna tubukwasa tusaba katonda affe mukama kitange okola ebyekisa tusaba weegulumize mukama tusaba weetwalire ekitiibwa weebale yesu weebale mukama mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu tusabye amen. Nsanyusa okulaba mukwano gwange ampuliriza era ndaba mukama akumpeera omukisa gwampuliriza era gwandaba weebale kuŋŋaana naffe wano ku Facebook weebalire ddala mukama akumpeera omukisa tugenda agabana ekigambo kyaffe wano nga tetunnaba kukigabana nyongere okukubiriza mukwano gwange andaba nti twongere okwekuuma twongere okunaaba engalo twongere okukozesa food supplements twongere okukozesa ebintu ebirimu vitamin C emicungwa emiyembe nanansi lemon garlic twongere okukozesa ebintu ebirimu vitamins bisobole okukuuma emibiri gyaffe nga yeyongedde gisobola okulwanyisa endwadde ate twongere okusoma ekigambo kya katonda twongere okukuŋŋaana okugamba nga famire kuba kati tetukyasobola gamba nti no ate tugende mu kuŋŋaaniro mu kizimbe wabula tukuŋŋaane nga famire tutabire eggwanga lyaffe twesabire mukama ajja tutaasa mukama akumpeera omukisa. Kale tugenda gabana ekigambo kyaffe kiri wano mu Ezzabuli y'ekikumi Zabuli 121 okuva ku linnyo olusooka egamba bweti nti nayimusa amaaso gange eri ensozi. Ono nno yali Dawudi, kabaka Dawudi yali ayogera n'agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi okubeerwa kwange kulivaawa? Okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi. Taliganya kigere ekyo kusagaasagana, akukuuma taabongootenga. Laba akuuma Uganda, laba akuuma Isirayiri, laba akuuma Uganda, laba akuuma ensi yonna, taabongootenga so teyeebakenga. Mukama ye mukuumi wo, Mukama kye kisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo. Enjuba teri kwokya emisana newankubadde omwezi ekiro. Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Ono yanaakuumanga emmeeme yo. Mukama anaakuumanga amagenda go n'amadda go okuva leero okutuuka emirembe gyonna. Katonda omulungi ssebo omwesigwa Mukama tuwanise emikono gyaffe kabaka w'abakabaka Mukama nga tugenda okugabana ekigambo kino Mukama. Ekigambo kino Mukama kijjudde obukuumi. Tusaba Mukama kitange okuume. Tusaba oyongere Mukama kitange okukuuma. Bayibuli egambye nti anaatukuumanga taabongootenga era teyeebakenga. Tusaba Katonda affe ekigambo ky'Omukama Taata kituukirire eri buli mukazi agenda okiwulira, kituukirire eri buli musajja agenda okiwulira, kireete obukuumi mu bulamu bwaffe ate kireete obukuumi mu ggwanga lyaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Bayibuli egambye nti Dawudi agamba mu Zabuli 121 Psalms 121 Zabuli 121 Dawudi yagamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi. Nga anoonya okubeerwa yayimusa amaaso ge eri ensozi. Embeera yamutomera ebizibu ne biyitirira n'ayimusa amaaso ge n'agamba maybe olusozi luno lugulumidde osanga lwe luyina ansa n'ayimusa amaaso. Naye munnanga amaaso bwe yagayimusa tewali kubeerwa, tewali ssuubi, tewali ansa. N'agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi oba nayimusa amaaso gange eri ensozi okubeerwa kwange kulivaawa? Abuuza Dawudi kabaka mulamba alina obwakabaka naye ng'abuuza okubeerwa kwange kulivaawa? Embeera emukutte,
ebintu bikalubye abuuza Daudi nti okubeerwa kwange kulivaawa kankubulye buli gye weeyongera okubeera waggulu n'okulumbibwa buli gye weeyongera okubeera waggulu n'okulumbibwa naye Daudi ye yagamba nti naayimusa amaaso gange oba naayimusa amaaso gange eri ensozi nga yeebuuza nti okubeerwa kwange bannange kulivaawa naye oluvannyuma n'afuna ansa nti okubeerwa kwange mu layini ey'okubiri egamba nti okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi bw'aba yakola eggulu n'ensi n'ensozi ze yali yeeteeseteese okutunuulira nazo Katonda ye yazikola kati Daudi yeddamu n'atuula n'agamba naye ensozi zino ze mbadde nnyimusiza amaaso gange Katonda ye yazikola ekitegeeza tezirina ansa ekitegeeza ngenda kuyimusa amaaso gange eri Katonda yakola eggulu n'ensi naye gamba nti taliganya kigere ekyo kusagaasagana tasobola kasita okwata amaaso go n'ogayimusa eri Mukama ya Katonda eyatonda eggulu n'ensi tasobola kuganya kigere ekyo kusagaasagana kubanga ne wooyita Katonda ye yatondawo n'eryo ekkubo ly'oyitamu Katonda yalitonda ne byonna Katonda yabitonda kaakati mu kkubo omwo oba mubaddemu biwonvu oba mubaddemu binnya Katonda alina amaanyi agabisenda ne bitereera ekigere ekyo ne kirema kusagaasagana obulamu bwo ne bulema kusagaasagana Daudi agamba nti taliganya kigere ekyo kusagaasagana akuuma Isirayiri taabongootenga laba akuuma Isirayiri taabongootenga so teyeebakenga Katonda waffe atukuuma tabongoota teyeebaka abantu bangi balina ba security guards naye nga ba security guards basumagira ne babongoota ne beebaka ate nga basasulwa omwezi gwaba gwagala naye nga ate yasuza abongoota yasuza asumagira naye Katonda affe tetulina kye tumusasula naye atukuuma ate tabongoota ate teyeebaka buli kaseera amaaso ge gabeera kuffe era ne mu mbeera eno agenda kutukuuma kubanga amaaso ge gali kuffe hagamba mu by'omu mirembe nalubasomera wano mu by'omirembe ekyokubiri mu by'omirembe ekyokubiri essula ya 16 nalubasomera eby'omu mirembe ekyokubiri essula ya 16 nalubasomera essula ya 16 eby'omu mirembe ekyokubiri 16 mwenda ebyomu mirembe ekyokubiri 16 mwenda ebyomu mirembe ekyokubiri 2 Chronicles 16 verse 9 egamba nti kubanga amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali okubuna ensi zonna okweraganga bwali ow'amaanyi eri bonna abalina omutima ogutuukiridde Bayibuli egambye nti amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali kati kyekyo kyenkugambidde nti wano nti atukuuma buli kaseera amaaso ge gabeera ku ffe muwala gwerekerawo okutya manyi nti entiisa badde ekwambadde mulenzi gwo badde oyambadde omwoyo gw'okutya naye Katonda agamba nti atukuuma tabongoota teyeebaka oyinza okuba nga olina amawulire mangi g'owulidde ekituufu kiri nti amawulire gatiisa gacyankalanya omuntu abadde ne plani bw'owulira amawulire agatiisa agacyankalanya n'oziva nako n'ogamba oba nze nkola ntya oba nze oba nfe bufi oba nkole ntya naye lekerawo okutya akukuuma teyeebaka tabongoota hakutunuulira era amaaso ge gali ku ggwe Bayibuli egambye nti amaaso ga Mukama gatambula wano ne wali okweraganga bwali ow'amaanyi eri omuntu yenna ayina omutima ogutuukiridde gy'ali kati lekerawo okutya ddamu amaanyi oguma omwoyo ayogera mu Timotheo n'agamba nti ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya wawula ow'obuvumu ow'amaanyi ow'okwegendereza ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya mu nsi kati nga waliwo entiisa
munsinga yambadde entiisa ekituufu kiri nti sitaani yayambazza ensi entiisa buli wantu woolaba ne kakati buli omuntu omulengerera yina kudduka n'akudduka nga teyagala yadde okusemberera kubanga ensi erimu entiisa ate kati awo sitaani ye ali mu kusanyuka agamba kyekyo kati nkola naye ffe abakkiriza ba Mukama ffe abaana ba Katonda ffe abali mu Katonda tetugenda kwambala mwoyo wa ntiisa tugenda kwambala mwoyo wa buvumu kubanga tuli bawanguzi. Yesu yagamba bw'ati n'agamba nti mu nsi mulimu ennaku naye mugume kubanga nze mpangudde eyawangula ennaku agenda tuwanguza eyawangula endwadde agenda tuwanguza eyajja mu nsi Yesu yajja mu nsi n'avaamu nga talinaako kyakunenyezebwa n'ekimu yajja ng'ayina ensonga yatusookayo okusooka okujja ajja atereza ebifo ebitali bisende agamba nti akukuuma taabongootenga tagenda kuganya kigere ekyo gwe nange tagenda kuganya kigere kyaffe kusagaasagana. Sitaani asagaasaganya amawulire amabi gasagaasaganya endwadde zisagaasaganya omulabe Sitaani kati kyayagala kubanga ani aleeta okusagaasagana Sitaani yakuleeta Sitaani kusagaasagana ku mulimu ne bakuzunza ne bakugoba ne bakugoningleeta ne Sitaani asagaasaganya n'asagaasaganya mu bufumbo n'asagaasaganya ku mirimu n'asagaasaganya mu bulamu ekigendererwa kye kusagaasagana ate ekiddako kuva mu kusagaasagana kubeera kugwa kati Sitaani kyayagala naye Bayibuli egambye nti taaganyenga kigere kyange kusagaasagana tagenda ganya kigere ekyo gwandaba mpuliriza kusagaasagana akuuma Isirayiri teekawo erinnya lyo akuuma Teddy akuuma Doreen teekawo erinnya lyo akuuma famire yange akuuma famire yo akuuma muwala gwe andaba mpuliriza bangi mikwano gyange abaliko akukuuma teyeebakenga ate tabongootenga akuuma Uganda yaffe tasobola kwebaka ate tasobola kubongoota kubanga akimanyi nti singa yeebaka singa asumagira Sitaani ajja kuba muwadde ebbanga ery'okukwatako ajja kuba muwadde ebbanga ery'okusagaasaganya basi Sitaani asagaasaganya amalogo gasagaasaganya naye Bayibuli egambye nti atukuuma taabongootenga teyeebakenga ddamu amaanyi oguma omwoyo olunaku lwaleero njagala oyambala amaanyi oguma omwoyo ogambe nti nze sigenda kufa mu mbeera eno sigenda kufa kirwadde kya coronavirus sigenda kulemererwa yatambulanga ng'olina essuubi nti akukuuma akulaba alina n'amaanyi agakulwanirira tasobola kuleka mukwano gwange ampuliriza atukuuma atwagala nnyo eyatutonda atwagala nnyo yatutonda ng'alina ekigendererwa yatutonda nga ekigendererwa ky'otutonda yatutonda tuwangule kaali kakodyo ka Sitaani akajja Sitaani n'obukodyo bwe n'emizimu gye ejajja nga gyo pulaani kubanga pulaani ya Sitaani egamba bweti Bayibuli egamba nti Sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza kati omwana wa Katonda najja ffe tubeere n'obulamu mu bungi ddala kati kyekyo kyenkugambidde nti no oba Sitaani ng'ayina enteekateeka ey'okugamba nti asagaasaganya ekigere kyo omwana wa Katonda yalabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe Sitaani. Yesu agamba nti yalabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe Sitaani. Yesu yalabisibwa amalewo okusagaasagana. Yesu yalabisibwa amalewo okutya kwonna omulabe Sitaani kwe yali ayingiza mu mwana w'omuntu. Kubanga akakodyo ka Sitaani kasooka okubisa omuntu kumutiisa na kumutta. Ngera Bayibuli bwegambye nti Sitaani omulabe omubbi tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza. Kakati Sitaani kyakola akukwata n'akubbako entiisa ya Katonda. Akukwata n'akubbako okwesiga Katonda. N'akubbako okwesiga Katonda kugamba n'obeera nga tokyesiga Katonda
noberanga otambulira muziko gona bwamala okubbako entisa ya Katonda namala nakwambaza okutya nalyoka akwambaza okutya nolyoka otambulira mu ntiisa buli kaseera nobeera ng'oli mu ntiisa buli kaseera weebuuza ebibuuzo bagenda kungoba bagenda kunkolaki buli kaseera oli mu ntiisa oli mu kutya oli oba endwadde egenda kuntuukako biki sitaani bwebwe obukodyo obwe naye omwana wa Katonda yalabisibwa amalewo ebikola by'omulabe sitaani omwana wa Katonda Yesu yalabisibwa amalewo okusagaasagana hagambye nti akukuuma tabongootenga Katonda waffe tagenda kubongoota tagenda kukkiriza kugobebwa ku mulimu tagenda kukkiriza kufuna ndwadde tagenda kukkiriza kusibibwa tagenda kukkiriza kujoogebwa gwe omwana wa Katonda agambye nti no tagenda nti daba akuuma Isirayiri tabongootenga so teyeebakenga Mukama ye mukuumi wo Mukama kye kisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo enjuba teri kwokya emisana newankubadde omwezi ekiro kino kituwa okyokujjukira nti abaana ba Isirayiri bwe bali bava e Misiri Katonda yabakuumanga yabateerangawo ekire enjuba teyabookyanga n'abateerawo empagi ey'omuliro ekiro tebayitanga mu kizikiza yabakuumanga emisana n'abakuuma ekiro enjuba teyabookya omusana gwayakanga naye nga tegubookya enkubuulire obwavu busobola okwaka mu nsi naye nga gwewuwo tebuliiyo ennaku esobola endwadde esobola okugwa nga bw'ogiwulidde naye nga gwe ewuwo n'abaana bo nga teriiyo nkugambye Bayibuli egamba nti abaana ba Isirayiri bwe baali bava e Misiri Katonda yabateeranga emisana yabateerangawo ekire ng'omusana tegubookya ng'enjuba eyaka omusana ne gwekalakasa ne gwaka bali mu ddungu teri nkuba mu ddungu tewatonyayo nkuba naye bo omusana tegwabookyanga enjuba teyabookyanga batambuliranga nga bali mu weather nga weather nga nnungi nnyo Katonda asobola okuteerawo asobola okubikako nakubikako nakuteekako obukuumi nga awala bonna oba balumbiddwa naye nga gwe omwana wa Katonda akutaddeko obukuumi asobola okuteeka ku Uganda obukuumi ensi zonna nezirumbibwa n'abalwadde ababaddeko bebadde bagamba nti balwadde ne watabeerawo n'omwafa Katonda akisobola era tusaba Katonda akituukirize nti bano abalwadde bebagamba nti no balwadde already nti bali affected Katonda agolole omukono gwe ababikkeko nga bwe yabika ku baana ba Isirayiri n'ababikkeko ekire baleme kulwala naye ate n'abalala naffe ffennyini abatannaba kutuukibwako obuzibu naffe Katonda atubikkeko asobola okubikako ku mirimu abantu ne babagoba naye gwe n'otaasibwa ng'ate n'erinnya ly'oluusi osanga oba olyawo lyagenze ku lisiti ey'okugobebwa naye gwe Katonda n'akubikkako omwoyo omutukuvu nakka erinnya lyo ne balibuuka mu ge babadde basoma okugoba gwe eriryo ne balibuuka ne bataliraba ne fayireyo neetegendayo mu bagenda okugobebwa n'osigala ku mulimu gw'otyo Katonda asobola okukikola nkugambye emisana yababikkangako ekire yabikangawo ekire yateekangako okutaasa yateekangawo obuddukiro yateekangawo obulokozi emisana ate ekiro we bandibadde balabira enzikizo osanga mu ddungu osanga ensolo enkambwe zandibadde zijjanga ne zibalumbagana naye ate yateekangawo empagi ey'omuliro nga tewali nsolo yonna esobola basemberera Katonda asobola okukuuma yoyo Katonda agamba nti no tagenda kuganya kigere ky'okusagaasagana yoyo Katonda agamba nti alaba akuuma Isirayiri nasomye Zabuli 121 Zabuli 121 gye tusomye naye mbadde wano ku lwokuna agambye nti laba akuuma Isirayiri tabongootenga so teyeebakenga Mukama ye mukuumi wo Mukama kye kisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo enjuba teri kwokya emisana owulira Katonda kye yakola asobola okukiddamu kye yali akoze asobola okukiddamu kino Katonda yakikola n'akikolera Abayisirayiri nga bava e Misiri enjuba teyabookya misana agambye newankubadde omwezi ekiro
omwezi guyinza okuba nga gwali guleeta kalaiti katono naye ye yafuna ettaala ye gy'abateerako yabateerako empagi ey'omuliro empagi eyeyaka empagi nebeera ng'ebawa light emala emisana n'ekiro batambulanga katonda nga bali mu bukuumi bwa katonda katonda nga ataddewo omukono gwe katonda asobola okukolera ekintu ekyo lekerawo okutya lekerawo okusagaasagana lekerawo okulowooza nti katonda takwagala katonda akwagala atwagala nnyo mukama atwagala nnyo mukama waffe atwagala nnyo katonda waffe singa yali tatwagala teyanditumye mwana we yamanya omwana we byagenda okuyitamu yamanya nti omwana we agenda kubwa kibooko yamanya nti omwana we agenda kutikkirwa engula ey'amaggwa yamanya nti omwana we agenda kuwandulirwa amalusu yamanya nti omwana we bagenda mufumita effumu mu mbiriizi omusaayi gwe guyiike yamanya nti omwana we bagenda mukomerera emisumaali ebigere n'emikono yamanya nti omwana we bagenda mwambula wakati mu kibuga itenga mu kibuga wakati ng'ali bwerere teebereza omuntu omukulu omusajja omukulu ow'emyaka 33 teebereza okuyita mu kibuga wakati ng'ali bwerere naye ekyo katonda yakimanya naye ng'akikola ku lulwo nange oyo gwe nkugamba nti tagenda kusumagira tagenda kubongoota tagenda kwebaka agambye nti emisana omusana teguli kwokya enjuba teri kutuukako tegenda kwokya oyinza okuba nga olina kati omusana gw'ensimbi nga guli mu kwokya naye bw'onokkiriza ekigambo kino olunaku lwaleero togenda kusigala kyekimu agenda kujjamu nnaku gy'obaddemu agenda kukwata ebigere byo agenda bikwata abinyweze oleme kusagaasagana agenda kunyweza ku mulimu oleme kusagaasagana agenda kunyweza mu bizinesi oleme kusagaasagana agenda kunyweza mu bufumbo oleme kusagaasagana agenda kunyweza mu mikolo gyo gy'ogenda okola oleme kusagaasagana agenda kunyweza eyo namuwala gwa mpuliza oba ndaba oli Dubai oli Oman yonna gy'oli tiimu Jordan tiimu Saudi yonna gy'oli katonda agenda kunyweza ng'abalala babatiisatiisa okubazza togenda kutiisibwa ate tugenda basabira n'abalala bonna tebalina kubazza kubanga babazzaawa mwagenda kukola mulina okulabirayo omukisa katonda agenda kunyweza ku mulimu agenda kuwa baboosi abalungi tagenda kuganya kusagaasagana tagenda kuganya kontrakiti yo butagwako katonda agenda kukuma agambye nti mukama ye mukuumi wo mukama ye mukuumi wange mukama ye mukuumi wo bayinza okuba badde bakutiisatiisa oba babadde boogera bituufu nti bagenda kukusiba nti oba babadde bakubanja oba gabadde mabanja oba mbeera ki simanyi mbeera gy'obadde oyitamu naye katonda ye mukuumi wo agenda kukuuma agenda kukuuma ettaka lye libadde babba agenda kukuuma agambye nti mukama kyekisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo enjuba teri kwokya emisana newankubadde omwezi ekiro mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna kyekyo obwedda kyengezaako okugamba nti mukama olw'omusanvu nsoma Zabbuli 121 tuuse ku lw'omusanvu nti mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna tugenda mukoowoola mukama atukuume eri obubi bwonna newankubadde nga tubulaba tubuwulira obubi tubuwulira butambula naye mukama tugenda mukoowoola atukuume eri obubi bwonna oyo anaakuumanga emmeeme eyo mukama anaakukuumanga amagenda go n'amadda okuva leero n'okutuuka emirembe gyonna mukama mulungi ekigambo kya katonda kiramu ate kikozi kikirize nti kigenda kukola mu bulamu bwo kino ekigambo kya katonda kyenkyagalirako kyewuunyisa tekikoma bukomi wano kukisoma wabula bayibuli egamba etya nti alabirira ekigambo kyo kituukiriza bw'okisoma bw'oti n'omusaba n'omugamba mukama kino kinkolere akirabirira n'akituukiriza tekikoma bukomi ku biwandiiko wabula ekigambo kya katonda akiteeka mu buliwo akiteeka mu nkola tekikoma bukomi ekigambo kya katonda si novo gy'owulira n'ogisoma oluusi oli yayiiya waliwo abantu abayiiya
nga ino omutima ayina omutwe oguyiiya talabangako story tagiwulirangako it's not a true story naye neekunyumira oba oluusi nawandika firimu n'onyumirwa oba oluusi katabo n'otuula n'otayagala nakunywa n'otayagala nakulya ng'owuyo akatabo oyagala kutegeera story gyekoma naye ebyo byonna bikoma mu katabo naye ekigambo kya Katonda kiva wano wekiwandiikiddwa mu biwandiiko nekituukirira n'okiraba practical kigenda kutuukirira gy'oli kigenda kutaasa kigenda kuwonya obwavu bw'olimu kigenda kusumulula kigenda kusitula ekigambo kya Katonda maanyi gennyini Katonda akirabirira emabega w'okukisoma kati nga bwe tukisomye kiriko omwoyo wa Katonda akirabirira n'akituukiriza tekikoma bukomi wano wabula kituukirira ogenda kulaba obukuumi mu bulamu bwo ogenda kulaba obukuumi mu territories zo agambye nti agenda kukuuma eri obubi bwonna agenda kukuuma eri amalogo agenda kukuuma amagenda go n'amadda nga ne bwe bakuyoola ettaka amalogo gaabwe tegatuukirira gy'oli nga ne bwe bakuloga nga ne bwe baagala okuliisa obutwa amalogo gaabwe tegatuuka gy'oli kubanga Bayibuli egambye nti agenda kukuuma eri obubi bwonna oba ndwadde oba ddogo oba bisiraani oba bikoliko kasita bubeera nti bubi Katonda agenda kukuuma buleme kutuukako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu agambye nti Mukama ye mukuumi wo si malayika ono tetwogera ku malayika naye agambye Mukama ye mukuumi wo newankubadde nga malayika Bayibuli egamba nti gy'emyoyo egiweereza gye tuli era asobola okumutuma Katonda asobola okutuma kubanga Katonda yali atumyeko malayika n'akwata yatumira Daniel malayika n'akwata empologoma gye baali bamusudde mu mpologoma n'azikwata n'aziteekako zipu empologoma tezaamulya era kabaka bwe yali ajja ku makya yajja n'amubuuza Daniel omuddu wa Katonda omulamu Katonda ogwosinza bulijjo owulira statement eyo kabaka yali akimanyi nti Daniel asinza Katonda bulijjo n'ambuuza Katonda ogwosinza nga bulijjo yakuwonyeza Daniel n'agamba nti yesebo kabaka obeere omulamu Katonda wange gwensinza bulijjo yalabye nga siina kabi konna nga sikuyinaako kabi ng'ate naye siina kabi mu maaso ge n'amponya Bayibuli egamba nti Daniel yagamba nti n'atuma malayika we Daniel yateekwa okuba yalaba malayika ngazze ye yamwerabirako ye yamulaba malayika era Daniel yagamba nti Katonda nge yatumye malayika we n'aziba obumwa bw'empologoma ojja kusoma Daniel essula ya 6 yonna okkirire wansi okuva ku lusooka osobola okutandikira ku 10 osobola okutandikira ku Daniel essula ya 6 osobola okugyesomera Bayibuli egamba nti Daniel yaddamu kabaka n'amugamba kabaka obeere omulamu Katonda wange yatumye malayika we n'aziba obumwa bw'empologoma empologoma ne zitandya naye kati wano ye agamba nti Mukama ye mukuumi wo bw'abanga ye mukuumi wo ku luno tagenda kutuma malayika ku luno Mukama mu kiseera mu sizoni eno ey'endwadde coronavirus nga tutawanya mu sizoni eno kubanga coronavirus si yekka yatawanya abantu wabula embeera nyingi zitawanya abantu kyovolanga agambye nti anaakukuumanga eri obubi bwonna tugenda musaba atukuume mu ndwadde atukuume mu malogo atukuume mu bubi bwonna atukuume mu mitego gy'omulabe atukuume mu kusagaasagana Katonda waffe atukuume tugenda mukowoola atukuume kubanga asobolera ddala hakukuume asobola okukuuma nga patinawo omulwadde nga gw'oli mulamu n'akukuuma n'otofuna ndwadde naye kennyini naye n'amukwata nga amaze omulagako nti ye Katonda n'amala n'amuwonya asobola okukikola asobola okusumulula asobola okukola ekintu kyonna Katonda affe mwesigwa nkugambye yatuma malayika we malayika n'aziba
malayika ina amanyi sebo yagira ku order katon malayika nga atumiddwa abera n'amanyi mangi yagira ku order naziba obumwa bw'empologoma Daniel ne yebaka bulungi nnyo obudde bwagenda okukya ng'empologoma zikyaliko zipu zaazo naye nga Daniel mulamu Katonda asobola okukola ekintu kyonna agambye nti emisana enjuba tegenda kwokya obwavu newankubadde nga weebuli gwe togenda kufa bwavu endwadde newankubadde nga weeri gwe togenda kufa ndwadde amabanja newankubadde nga weegali Katonda agenda kusasulira ennaku gy'oyitamu newankubadde nga eyinza okuba nga yatambulira ne mu bazadde bo yatambulira ne mu kika kyo mubadde mulaba mawulire mabi kankubuulira amawulire amabi sitaani ye bw'atyo bw'akola bwe bukodyo bwe kukola mawulire mabi kyakola aleeta amawulire amabi aga frustratinga buli kaseera ne mutambulira mu nnaku ne mutambulira mu kwesittalamu ne mutambulira mu kusagaasagana n'osagaasagana amabanja ne gakusagaasaganya neweewola banka n'ogenda wano mu banka gundi neweewola kati n'ogenda n'osasula banka gundi buli kaseera n'otambulira mu mabanja n'obeera mu kusagaasagana gwe tolibeerako na kintu kikyo buli kintu kyo landiyo ebeera mu banka walya looni buli kaseera ng'oli mu kusagaasagana ng'obulamu bwakusagaasagana ekituufu kiri nti ng'obulamu bwakusagaasagana Katonda afe agambye nti taliganya kigere ekyokusagaasagana mwana wa Katonda ddamu amaanyi tagenda kuganya kusagaasagana ogenda kutambula ogenda kulaba omukisa ogenda kubeera bulungi Katonda agenda kusasulira amabanja agenda kujja mu mbeera gy'olimu agenda kujja mu maziga g'olimu njogera n'omukazi ng'ali mu maziga njogera n'omusajja ng'ali mu maziga ebintu byo luusi babikwatidde emalaba tolina yadde ku booda tolina yadde sente ezikiriyalinga emisolo Katonda agenda kukwata ku mukono akukulembere akutemere kubo ogenda akuwe sente akusasulira amabanja ago yitewo Katonda agenda kuddamu akuwe capital ku mulundi guno ogenda kukola nga tosagaasagana kankubulire mu kibuga Kampala kisagaasaganya n'oteekamu miliyoni 10 nodda ng'ogenda okudwaba emyezi gigenda okwera 6 nga oli mu miliyoni 6 nga okolerera rent okolerera mmere okolerera muzigo gw'osasula kati okoko na kusagaasagana kwembadde nkugamba nodamu notekamu capital wemyezi gigenda okwera 3-4 ng'oli mu kusagaasagana tewakyali capital sente ze wateekamu tokyaziraba notambulira mu mabanja notambulira mu kusagaasagana notambulira mu nnaku oluusi ofunye omulimu emirimu nagyo gisagaasaganya babosi n'abantu tebaagala kusasula oli bosi n'akuteekako empala n'ayagala kugobesa ku mulimu okukona kusagaasagana obulamu busagaasaganya embeera esagaasaganya n'olaba abaana tebasoma abaana tebatudde waka balwala bw'ofuna omusaala ate abaana ne balwala n'ofuna omusaala ate abazadde ne balwala n'ofuna omusaala tegwe kenyini n'ogwa ku kitanda oba omukyala n'alwala oba omwami n'alwala landiroodi naye ne yeejumuula ennyumba agyongeza nga embeera yakusagaasagana naye Katonda akimanyi kyovola nti yasindika omwana we Yesu Kristo omwana Katonda omulamu yasindika omwana we Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ne Yesu naye bwe yatuuka n'agamba nti mujje gyendi mwenna abakooye era abazitoowereddwa yali akoola bano abasagaasagana yali akoola nze naawe asagaasaganya embeera ng'esagaasaganya Katonda agamba nti jangu Yesu agamba nti mujje gyendi mwenna abakooye n'okusagaasagana abakooye n'ennaku abakooye n'endwadde abakooye n'amabanja abazitoowereddwa obulamu buzitowa n'otunula kati ovola nti Mukama agambye nti Mukama ye mukuumi wo Mukama kyekisiikirize ekyo ku mukono gwo ogwa ddyo kyekisiikirize Katonda bagamba nti kyekisiikirize ekyo oba kyekisiikirize ekyo ku mukono gwo ogwa ddyo kubanga alabira ddala nti ku mukono guno ogwa ddyo sitaani aguyiganya nnyo kubanga wagwe gukola omukono ogwa ddyo ge maanyi go
mwe muli amaanyi go n'ogamba nti n'omukono gwange era ogukwata ogukola kati sitaani gwakolera pulaani n'atandika okuweesa obusaale nga kyayagala kiri kimu ayagala kukuba omukono gwo ogwa ddyo kitegeeza pulaani yo wonna weeri amaanyi go we gali emirimu gyo omukono gwo ogwa ddyo gutegeeza omulimu gwo gutegeeza kapito wo gwe mukono ogwa ddyo ati Katonda agamba nti ekisiikirize kyo Mukama yanaabanga ekisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo Mukama yanaabanga ekisiikirize kyo mu kapito wo Mukama yanaabanga ekisiikirize kyo ku mulimu gwo sitaani ng'apulaninga okukuba obusaale Katonda agenda kuteekawo omukono gwasiikirize bw'ati obusaale tebugenda kutuukako obusaale tebugenda kutuuka ku mulimu gwo sitaani ng'apulaninga bakugobe ku mulimu Katonda agambye nti yanaabanga ekisiikirize kyo ebigambo nga babisala nga baagala okugobesa ku mulimu Katonda agamba nti yanaabanga ekisiikirize kyo nkugambye omukono gwo ogwa ddyo weewali amaanyi go weewali pulaani yo weewali kapito wo weewali edduuka lyo weewali omulimu gwo kati sitaani kyakola kwe kutandika okuweesa obusaale kwe kutandika okuweesa amalogo kwe kutandika okuweesa ebigambo basobole okugoba ku mulimu basobole okulemesa basobole okujjawo osobole okuvaawo naye Katonda agambye nti agenda kubeera kisiikirize kyo Katonda yatuma omwana we Yesu Kristo abeere ekisiikirize kyaffe atusiikirize mu bubi atusiikirize mu kufa atusiikirize mu ndwadde atusiikirize mu malogo amalogo gonna bwe gajja gakoone ku kisenge Yesu gazikirire kubanga tegasobola kuddayo wabula gamukoonako bwe gati ne gazikirira yayiwa omusaayi gwe ekyo omusaayi gwe gutwetooloole gufuuke ekisiikirize gufuuke ekisenge ku bulamu bwaffe nga buli kintu kyonna obubi bwonna obujja bukoona kuli ne buzikirira Katonda affe mwesigwa alina pulaani eri obulamu bwo kankubuulire Katonda mwesigwa alina pulaani eri obulamu bwo era olunaku lwaleero mbadde nkusaba bw'oba osobola omukwata n'omusembeza n'abeera mukwano gwo ono agambye nti ye mukuumi waffe toganya bulamu bwo okutambula nga tebuliiko bukuumi toganyanga bulamu bwo okutambula nga tebuliiko bukuumi nkugambye abantu baba bakuuma olaba abantu kati olabira ku bano bajenozi abamu bagenda bafudde bafa n'okufa naye nga balina obukuumi balina kwegamba obukuumi obw'ensi baali babuyina balina abakuumi balina emundu balina abakuumi beetooloddwa abakuumi naye era bafa naye bw'obeera n'obukuumi okuva mu ggulu Bayibuli egambye nti Mukama yanaabanga ekisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo bw'onoobeera ne Katonda nga kyekisiikirize kyo togenda kufa amalogo tegagenda kutta ogenda kukaddiwa kyentegeeza okufa tteeka naye ogenda kukaddiwa emyaka gyo ogimaleyo kubanga ne ba Dawudi bonna ba Ibulayimu bonna baakaddiwa emyaka gyabwe ne gigwayo ne bagenda nga bakkusa obulamu ayogera atya mu Zabuli ey'ekyenda-mu-emu Zabuli Psalms 91 yes ntuusi Zabuli y'ekyenda-mu-emu egamba bweti Zabuli y'ekyenda-mu-emu tutandikire wano ku layini y'e14 agamba nti kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya ndimugulumiza waggulu kubanga amanyi erinnya lyange alinkaabira nange ndimuyita n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga ndimuwonya ndimuwa ekitiibwa ndimuwangaaza nnyo ndimukusa obulamu era ndimulaga obulokozi bwange ekyantutteyo wanaagambye kiri kyenkugambire nti nno togenda kufa ng'okyali muto okufa tteeka naye togenda kufa ng'okyali muto Bayibuli egambye wano nti mu Zabuli ey'ekyenda-mu-emu lunyonyi olw'16 nti ndimuwangaaza nnyo ndimukusa obulamu
kyekyo kyembadde nkugamba nti togenda kufa ng'okyali muto wabula ogenda kuwangaala nga Katonda kyekisiikirize kyo, nga Katonda omuwadde okwagala, nga Katonda omutaddemu obwesige bwo, nga Katonda osazeewo Katonda yaba omukuumi wo. Agambye nti kubanga ntaddeko okwagala kwe. Zabuli 9:14 kuva 14 okukirira nti kyendiva muwonya. Kati wali yagambye nti no agenda kutuwonya eri obubi bwonna, agenda kufuuka ekisiikirize atuwonye ekisiikirize kyaffe ku mukono gwaffe ogwa ddyo. Agambye nti kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya, ndimugulumiza waggulu kubanga amanye erinnya lyange. Kyenkugambidde nti mukwano gwange ampuliriza, Katonda ono tewanditambudde nga tolina Katonda, tewanditambudde nga todidde Katonda wo kubeera mukwano gwo, tomuwadde emmeeme eyo, tokkiriza, tomuwadde mwoyo wo, nga toyatudde Yesu, nga tosembeza Yesu kuba mulokozi wo. Buli lw'osembeza Yesu okuba omulokozi wo oba otadde okwagala ku Katonda. Ate nga mu kuteeka okwagala kwaffe mu Katonda waliwo benefits. Wulira, kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya, kubanga oyatudde obulokozi, kubanga okkiriza Taata Katonda omulamu okubeera kitaawo, okubeera taatawo, kubanga tumwatudde okubeera Katonda waffe era taata waffe. Agambye kyaliva atuwonya. Agambye ndimugulumiza waggulu kubanga amanye erinnya lyange. Alinkaabira nange ndimuyitaba, n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga. Ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa, ndimugulumiza, ndimuwangaaza nnyo, ndimukkusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange. Katonda bw'atyo bw'agambye, kubanga tumutaddeko okwagala kwaffe, kubanga tukkiriza abeere maanyi gaffe, kubanga tukkiriza abeere mulokozi waffe, tetugenda kusigala kyekimu. Era olunaku lwaleero ng'oyagala okwatula obulokozi, ng'oyagala kuddira Katonda okumufuula amaanyi go, mbadde nkusaba oteeke omukono gwo mu kifuba, omulala oguwanike waggulu, oyogere ebigambo bino bye ngenda okwogera, oddemu ebigambo bino bye ngenda okwatula. Naawe yali yaseerera nga wali wabivaamu, byali byakutama, wali wabikyawa, wali waseerera, kati ensi etandikuse okusagaasaganya. Mbadde nkusaba oddemu oyatula obulokozi. Ebigambo bino obiwulidde. Agambye nti tagenda kuganya kigere kyaffe kusagaasagana. Ensi esagaasaganya nabagambye dda, embeera n'obeera mu nsi ng'osagaasagana, osagaasaganira mu mabanja, oyuga, kapito oluba okumufuna, ate ne omwana n'alwala, ate ne mutandika okumulya, ate naggwawo, oluba okuzazaawo ate kakapito, ate mu nnyumba bakugobamu. Bwe nkwegamba nga bulamu bwakusagaasagana. Katonda agambye tagenda kuganya kigere ekyo kusagaasagana. Kwano gwange, okusobola okutuukiriza ekyo kubanga tagenda kuganya kigere ekyo kusagaasagana, kwe kusenga Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, n'omukwasa byonna, n'omugamba Mukama Taata, biibino mbikwasizza, obulamu bwange mbukwasizza, abaana bange mbakwasizza, eggwanga lyange ndikwasizza, famire yange yonna ngikwasizza, tonganya kusagaasagana. Mukwano gwange agenda kukwatako ku mukono, togenda kusagaasagana. Kale twatule. Bw'obanga okkiriza Yesu okubeera omulokozi wo, njagala oddemu ebigambo bino. Omukono gwo ogwa ddyo ogwa kkono guteeke mu kifuba, ogwa ddyo oguteeke waggulu, ogambe, ayi Yesu wange, nkwebaza Taata wange olw'olunaku lwaleero, nkwebaza olw'obulamu, nkwebaza olw'obukuumi. Taata, ntadde obulamu bwange mu mikono gyo, nsazeewo okulokoka, era amannya gange nkusaba ogaggyeyo mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogateeke mu kitabo kyo eky'abagenda mu ggulu, ekitabo eky'obulamu. Era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo, Taata nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama, era neegana Sitaani n'ebikolwa bye byonna, n'amakubo ge gonna, n'okusagaasagana kwe gwonna. Nsenga Yesu okuba omulokozi wange. Yesu, yingira mu bulamu bwange, ofuge mu bulamu bwange, onyweze ebigere byange,
onyweza amagenda gange. Weebale Mukama. Amen. Kale kankusaba oteeka emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata, abaana bo batudde ebigambo eby'obulokozi. Taata, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, nkusaba Katonda affe banywezi. Nkusaba Mukama Kitange obeetoloze ekisa kyo. Nkusaba obayambe Mukama baleme kusagaasagana. Beetoloze omusaayi gwo Katonda affe Mukama. Bateekeko obukuumi Mukama Kitange Taata. Ogambye nti gwe onoobeeranga ekisiikirize kyaffe ku mukono gwaffe ogwa ddyo. Taata, bakuume. Kuma abaana baabo obuwala abatudde obulokozi, kuma abaana baabo obulenzi abatudde obulokozi, banyweze mu mikono gyo Mukama, banyweze mu kibatu kyo Katonda affe Mukama. Amannya gaabwe gawandiikiridde ddala mu kitabo eky'obulamu. Taata, naffe ffenna tuwandiika amannya gaffe mu kitabo eky'obulamu. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Kale gwe mukwano gwange abadde akyandaba akyampuliriza gwe yalokoka edda, naawe yakalokoka yakeegatta mu famire ya Kristo Omwana Katonda omulamu. Tugenda kusaba, mbadde nkusaba tusabe tugambe Mukama aleme kuganya kigere kyaffe kusagaasagana. Mbadde nkusaba oteeka emikono gyo mu bbanga tutandike omukowoola. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata, tuwanise emikono gyaffe Kabaka w'abakabaka Mukama. Tukwebaza Mukama olw'ekigambo kye tuwulidde. Tukwebaza Katonda affe Mukama Kitange Taata omulungi. Gwe Katonda alabirira ekigambo kye kituukiriza. Gwe Katonda omwesigwa era Katonda ow'amaanyi. Gwe Katonda agambye nti atukuuma tabongootenga. Gwe Katonda affe atabongoota atasumagira Mukama. Tusaba Katonda affe Mukama okukesebo. Tusaba Katonda affe okume Uganda yaffe Mukama. Tusaba Mukama Kitange ffenna otukuume. Kuuma abaana b'obuwala Mukama, kuuma abaana b'obulenzi Katonda affe, kuuma Katonda affe emirimu gyaffe ssebo, tukuume Kabaka w'abakabaka ssebo, tutaase eri endwadde eno Mukama, tutaase eri coronavirus Katonda affe, taasa Uganda Kabaka w'abakabaka. Tusaba Katonda affe ontukuume Mukama Kitange Taata, abatannaba kukwatibwa Mukama otukuume ssebo, abatannaba kugwa wansi kulwala tukuume Kabaka w'abakabaka. Kuuma abaana bo Mukama b'obulenzi sebo, kuma abaana ab'obuwala Mukama, kuma abasawo abajjanjaba Mukama Kitange abalwadde Mukama Kitange Taata, bakuume Kabaka w'abakabaka Mukama. Tuyimusa n'abo be bagamba nti bali confirmed balwadde Mukama, bali affected. Tusaba Katonda affe bakuume Taata waffe. Tusaba Katonda affe owonye endwadde zonna. Coronavirus muwonye Mukama, ne high blood pressure ngiwonye Katonda affe Mukama. Taata wonya Mukama abalwadde, wonya abalwadde bonna abali ku bitanda Mukama, mu malwaliro ag'enjawulo Mukama. Bayibuli egamba nti otume ekigambo kyo n'obawonya. Tume ekigambo kyo Katonda affe obawonye, tume ekigambo kyo Mukama basumulule. Taata, waliyo abali ku bitanda ewaka, waliyo abali mu mayumba Mukama Kitange Taata nga tebasobola yadde okugenda mu malwaliro. Taata, tume ekigambo kyo bawonye ssebo, tume ekigambo kyo basumulule Mukama, tume ekigambo kyo owonye abalwadde Mukama, tume ekigambo kyo Mukama Kitange Taata okuuma abasawo Katonda affe abajjanjaba abalwadde ba coronavirus Mukama. Tume ekigambo kyo Mukama Kitange owonye eggwanga lyaffe Uganda mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata, tusaba Mukama oleete obukuumi mu Uganda, tusaba otwetoloze ekisa kyo, twetoloze olukomero lw'omusaayi gwo Mukama, twetoloze obukuumi bwo Kabaka w'abakabaka Mukama Kitange Taata. Mukama oyogedde nti gwe onoobanga ekisiikirize kyaffe Mukama ku mukono gwaffe ogwa ddyo Mukama. Uganda mukono gwaffe gwa ddyo Mukama, kubanga mwe tubeera Kabaka w'abakabaka, mwe tuddukanyiza emirimu gyaffe Mukama. Taata, tusaba obukuumi ku Uganda, teeka obukuumi ku Uganda ssebo, teeka obukuumi ku baana Uganda Mukama, teeka obukuumi ku baana baffe bonna Mukama abaatambula bagenda mu mawanga okukuba ekyeyo Mukama, abagenda okukolera Mukama Kitange Taata bakuume, abagenda okusoma Mukama Kitange bakuume, abaafumbirwayo Mukama bakuume ssebo, abaawasaayo Mukama bakola family Mukama bakuume n'abaana baabwe bakuume Mukama. Tusaba obukuumi Taata mu nsi yonna Mukama. Taata, teekawo omukono gwo Mukama Mukama, golola omukono gwo omulungi ogw'okubiri owonye Mukama, golola omukono gwo Mukama oleete obulokozi ssebo, golola omukono gwo Mukama otubike mu musaayi gwo, golola omukono gwo Mukama otutaase. Taasa Mukama omukazi oyo gwe badde bagamba nti endwadde ye eyise ku basawo, taasa omusajja oyo Mukama gwe badde bagamba nti endwadde ye eyise ku makerenda ku basawo Mukama. Taata,
taata golola omukono gw'otaase mukama golola omukono gw'owonye mukama waliwo abali ku oxygen mukama kitange taata wali ali ku oxygen katonda affe mukama tusaba obawonye kabaka w'abakabaka sumulula mukama amaanyi gaagawonya mukama sumulula okuwonya kabaka w'abakabaka sumulula obulokozi katonda affe mukama sumulula omukono gwo katonda affe ogwonya mukama kitange taata omukono gwo gugende nga gukoma ku buli kinoomu mukama gukome ku buli kinoomu guleeta obulokozi gukome ku buli kinoomu guleeta obulamu gukome ku buli kinoomu gukyusa omusaayi gukome ku buli kinoomu katonda affe taata omulungi guleeta obulokozi mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu leka wabeerewo obulokozi mukama twagala bulokozi bwa mu Uganda mukama twagala bulokozi bwa mukama mu Uganda katonda affe mukama tukwetaaga kabaka w'abakabaka sebo mukama taata leeta obulokozi mukama leka tulabe obulokozi bwa katonda affe mukama leka tulabe obulokozi katonda affe taata omwesigwa leka bonna mukama abalina omubiri bategere nti mu Uganda mulimu katonda omulamu taata bonna abalina omubiri bategere nti tulina katonda omulamu mu Uganda mukama taasa ababadde balwala mukama kitange taata taasa katonda affe mukama kuleme kubeerako kufa n'omu yadde n'omu aleme kufa mukama naye mukama leeta obulokozi katonda affe mukama n'abalamu mukama kitange taata tukuume taata tubike mu musaayi gwo ssebo taata leeta obulokozi kabaka w'abakabaka ssebo teme kuba atali kubo mukama taata tusabira abaana baffe mukama bagenda amawanga ag'enjawulo tusaba bakuume mukama bakuumireyo katonda affe mukama taata waliyo abaana baffe mukama abamistreatingibwa katonda affe mukama bataase ku babosi abakyamu mukama bataase mukama kitange emikono emikyamu katonda affe batemere kubo bafunire abantu abatuufu bafunire babosi abatuufu katonda affe mukama waliyo abaana baffe abatasasulwa mukama baleka babasasule katonda affe mukama tumekimu omwoyo wa mukama kitange alumirize babosi abo batasasula babasasule mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu taata babike musaayi gwo mukama bateekeko obukuumi bwo katonda affe mukama bateekeko entiisa yo katonda affe mukama toganya mubi kubatuukako mukama tobaganya mukama sitaani kubatuukako mukama tobaganya babosi ababi kubatuukako yadde bakola ekikyamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu katonda affe kuuma eggwanga lyaffe ssebo mukama kitange emirimu gyaffe kuuma kabaka w'abakabaka mukama eri abaana babagenda badipootinga katonda affe tusaba katonda affe mukama kyango tumu omwoyo mukama ebirowoozo ebyo ebyo badipootinga bikyuke kabaka w'abakabaka mu kifo kyo badipootinga banywezebwe bunywezebwa ku mulimu mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu bateekeko entiisa yo mukama baawule katonda affe mukama babike musaayi gwo kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu toganya bubi batuukako toganya ntiisa ya mubi batuukako newankubadde ekiro mukama newankubadde emisana ssebo toganya bubi batuukako mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tuyimusa famire zaffe mukama tuziteeka mikono gyo mukama tusaba obukuumi kabaka w'abakabaka tusaba obukuumi eri abaana baffe abato tusaba obukuumi eri abakadde mukama tusaba obukuumi eri abazadde mukama tusaba obukuumi eri abakazi abali ku bitanda tusaba obukuumi eri omukama eri abasajja abali ku bitanda tusaba okuwonyezebwa mukama tusaba amaanyi go mukama gakke mukama gawonye gakke mukama galeeta obulokozi mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu katonda affe taata omulungi ssebo omwesigwa twongera mukama kitange okukoowoola mukama twongera okukoowoola mukama gw'oyogedde katonda affe mukama nti kubanga ntaddeko okwagalako kyogambye kyoliva otuwonya kubanga okwagala kwaffe mukama kuli gy'oli mukama ogambye kyoliva otuwonya ogambye otuwangaaza ogambye otukusa obulamu mukama totuganya kusagaasagana mukama tuyambe katonda affe taata toganya mukazi oyo kusagaasagana toganya omusajja oyo akutaddeko okwagalako tomuganya kusagaasagana mukama kabaka w'abakabaka mukama emirimu gyaffe ssebo togiganya kusagaasagana mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu taata golokoka mukama kitange taata golokoka mukama kitange taata otubike musaayi gwo golokoka katonda affe oleeta obulamu golokoka mukama okomyewo obulamu mukama golokoka okomyewo obulamu taata golokoka otutaase mukama taata tukoowoola gwe mukama Dawudi agambye nti yayimusa amaaso ge mukama n'agayimusiza eri ensozi n'akakana ng'agamba okubeerwa
kulivaawa n'agamba okubeerwa kuli eri Katonda affe yatonda eggulu n'ensi. Mukama gwe kubeerwa kwaffe, Mukama gwe mubeezi waffe ssebo. Taata tubeere kabaka w'abakabaka, tuwe obulokozi Katonda affe Taata, gaba emirimu kabaka w'abakabaka Mukama, teme kuba atali kubo Katonda affe Mukama, leeta baklayant Katonda affe Mukama, Taata kola ebyekisa Mukama. Mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, Katonda affe Mukama kitange Taata, nga twambadde amaanyi n'obuyinza obuyinza Mukama wabutuwa mu Luka essula 10:19 n'ogamba laba mbawadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota, ku njabe ez'obusagwa n'amanyi gonna ag'ekizikiza, era tugamba tebitukolenga bina katono. Kati tulumbagana emyoyo gyonna, emyoyo egiva emagombe, tulumbagana amalogo gonna agabadde gasaganya obulamu waffe, agabadde gasaganya emirimu gyaffe, agabadde gatusagasaganya mu bulamu, agabadde gatusagasaganya emikisa gyaffe, nga gatulemesa omukisa, nga gatulemesa obulamu, tugalumbagana, tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulumbagana mu myoyo gyonna egiva emagombe, emyoyo gy'okusiraana, ebisiraani, rejection, byonna tubirumbagana, tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulumbagana coronavirus, tukirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kibadde kisagasaganya obulamu, kibadde kireese entiisa mu nsi, kibadde kireese okweraliikirira, ekirwadde ekyo tukirumbagana, kikumako omuliro, tukyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukowoola omuliro okuva mu ggulu gwokye coronavirus, tukowoola omuliro okuva mu ggulu gwokye endwadde zonna, tukowoola omuliro okuva mu ggulu gwokye ebisiraani, gwokye ebikoligo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukowoola omuliro okuva mu ggulu, omuliro gw'Omwoyo Omutukuvu. Eriya yaguyita ne gwokya, naffe tuguyita, gwokye coronavirus, gwokye endwadde zonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Gwokye ebisiraani, gwokye ebikoligo, gwokye amabanja, gwokye amalogo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukowoola omuliro okuva mu ggulu, omuliro gw'Omwoyo Omutukuvu, omuliro gw'Omwoyo Omutukuvu, gwokye ebikoligo byonna, gwokye enjegere zonna eza Sitaani, gwokye endagaano embi, endagaano bajjajjaffe ze baakola, endagaano ebibadde bitusiba, ebibadde bisiba emikono, ebibadde bisiba ebigere, ebibadde bitusiba ebireetera okusagasagana, ebituleesula mu mabanja, ebitusula mu bwavu, ebisagasaganya obulamu, tubiragira okufa, tubiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu, tubikumako omuliro, tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tusiguukulula buli nkwe zonna, tusiguukulula ensozi n'obusozi byonna ebibadde mu maaso gaffe, ebibadde mu maaso g'omuwala oyo, ebibadde mu maaso g'omulenzi oyo, tubisiguukulula mu linnya lya Yesu, tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu, tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu. Ebibadde bikulemesa emirimu, ebikulemesa okuwangala ku mulimu, ebikulemesa okutereera, ebikusagasaganya, ebicyankalanya amakago, ebicyankalanya emirimu gyo, ebicyankalanya ofiisi yo, ebicyankalanya edduuka lyo, ebikugobesagobesa, tubiragira okufa, tubiragira okwokebwa omuliro, tubiragira okufa, okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ebireeta obwavu, emyoyo gy'obwavu nga gitambulira mu kika naye nga gya bwavu, agalwadde gonna, chronic diseases, abitambulira mu musaayi, ne bagamba ebyo ebitambula mu musaayi, ne bagamba nti bw'otuusa emyaka bwe giti ebirwadde ebyo ne bijja, ebyo byonna tubikolimira, tubigaana mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukutula emirandira gyonna, emirandira gy'okusamira, emirandira gy'amalogo, emirandira gy'okusamira, emirandira gy'okusiraana, emirandira gy'obutazaala, emirandira gy'obugumba, gyonna tugikutula, tugitematema mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Buli nteekateeka yonna ebadde esiranye omuwala ono, na buli nteekateeka yonna ebadde esiranye omulenzi ono, na buli nteekateeka yonna ebadde
wadde kugobesa ku mulimu muli myoyo gyonna egiclaiminga nga gigamba nti oli muzzukulu waajo ng'ate nga gikugobesa ku mulimu nga gigamba nti oli muzzukulu waajo ate nga gisula gikuyigganya osula oloota obukazi obukadde nga bukugoba n'oloota obusajja obukadde nga bukugoba ate nga gyoddukira teri yadde kkubo odduka ogenda mu kibira ebitta amakubo go ebyo ebitta amagenda go ebikukyankalanya ebisakusagaasaganya ebikugobesa ku mulimu tubiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tubimenyamenya tubikutulira ddala mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani na buli myoyo gyonna egiva emagombe emyoyo gyonna gye basamirira mu nnyanja emyoyo gyonna gye basamirira mu nsozi emyoyo gyonna gye bakolera sadaaka ne bayiwa omusaayi byonna tubiragira okufa nga baagala kusiranya nga baagala kuzza mabega osula oloota obukadde nga bukusiranya bukuyita ne bukuteeka ku bijjulo nga tebwafa dda ng'oli ku bijjulo n'abafu ebyo byonna tubiragira okufa agalootoloota agabi tolina connection na maama newankubadde yafa newankubadde nga yali ngaakwagala nnyo naye tolina nkolagana naye taata wo yafa nga tolina kumuloota era obwo obuzimu emyoyo gyonna egigira egyo obuzimu obugira mu kifaananyi kya taata we yafa obugira mu kifaananyi kya maama we yafa obugira mu kifaananyi kya kazini wo nga yafa tubulagira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebibadde bikwata ebigere byo ebibadde bikwata amakubo go ebibadde biziba amakubo go ebibadde bifunza amakubo go ebibadde bikwata emikono gyo biteekako enjegere n'oloota ng'oli ku njegere n'oloota ng'osibiddwa ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu weebale Yesu omulungi weebale taata waffe omwesigwa weebale Katonda waffe Mukama taata weebale Yesu Katonda waffe taata omwesigwa gwe maanyi gaffe Mukama gwe otugambe tugenda kutuganya kusagaasagana Mukama tusaga oyongera otukuuma totuganya kusagaasagana Mukama toganya mukazi oyo kusagaasagana muganya musajja oyo kusagaasagana munyweze ku mulimu gyali kabaka w'abakabaka mutemere kuba atali kuba Mukama taata mwe promotion kabaka w'abakabaka leta salary increment Katonda mulungi Mukama taata amagoba gabeere mangi Mukama leta sales Katonda fereka zibeere waggulu abaka w'abakabaka leta ba client Katonda ffe taata omwesigwa leta Katonda ffe taata Mukama kitange ba customers Katonda ffe mu mirimu gy'omukazi oyo mu mirimu gy'omusajja oyo Mukama taata gaziya ensalo z'omusajja ono gaziya ensalo z'omukazi ono leka alabe omukisa muwe kapito mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mukolere obulungi musanyuse Katonda ffe Mukama weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama akumpeera omukisa gwe munnange abadde ndaba era abadde ampuliriza nyongera okugamba nti tugenda kubeera nga wano era kulanchawa tugenda kubeera nga live ennaku zaffe zonna ne Sunday tubeerawo live tugenda kubeera nga live okujja ku Saturday naye ennaku ezisigadde zonna tu Monday to Friday tugenda kubeera nga live ne Sunday bwetyo naye ffe tusangibwa ku Bat Valley era kalantini eno bweneeba ewedde nga tuteredde bulungi nnyo tugenda kubeera nga tukuŋŋaanira ku Bat Valley kubanga era gye tukuŋŋaanira naye ne ku Dembe FM tubeerako ne programu yaffe ebeerako ku makya ku Sunday ku makya ku ssaawa emu programu yaffe ya Dembe FM ebeerako buli Sunday ebeera mu programu ya tumutendereze ku ssaawa emu ku Sunday ku makya Sunday morning ku ssaawa emu tubeeramu ne programu yaffe Mukama akutuweera omukisa gwalina ekyokusabira layini zaffe weziryawo waggulu layini emu eya Airtel eri ku WhatsApp osobola oku inboxinga n'osindika ekyokusabira kyo Mukama akutuweera omukisa Mukama akutwagalire Mukama akutemere kuba atali kubo Mukama akusanyuse ate akuteekeko obukuumi bwe afuuke ekisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo akwetooloole era kubike musaayi gwo n'abantu bo bonna ate abike Uganda mu musaayi gwo Mukama akumpeera omukisa weebale kumpuliriza n'okundaba Mukama akumpeera omukisa mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amen.